La parte de ser la mulsaña, ¿por qué no son lo que se desean conmigo? ¿Qué te hacen los alabas? ¿Cómo lo amo? Si no llena que llueve. Si no llueve, yo no he hecho mal. ¿Cómo lo amo? No, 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 no. Tuli eno mu kiteezi eyo motoka ya kasasiro eri wansi eyo. Ffe abamu abasobodde okuwalampako oyo yenna kasasiro olwo olusozi yabumbulukuse. Bannaye nga twalabye abantu bafudde abalala wakyaliyo abalamu abali mu kalina mukisa mulungi bakyakubaakuba ku busimu paka omukka we gunaabaggwako. Eyo yonna kasasiro yonna yabumbulukuse wano ono adde tewali kasasiro ono yenna. Ndi wagulu kati ku lusozi sozi. Tuli eno bagezaako ziikuula bannange ku bantu. Bagezaako ziikuula ku bantu eyo motoka yabadde waggulu kasasiro ddala waggulu. Ezimu ku ze baasenze paka eno. Kati nze ndi wano waliwo kikokko muko waggulu wonna kasasiro. Saidi ne saidi. Wabaddewo kalina gye tunoonya. Kalina gye tunoonya kubanga abantu bakyalimu naye tekizibu kya kumanya waweeri. Abalamu bakuba amasimu naye naffe tetulina we yatandikira. Bane lino lyonna ono yenna kasasiro azze buzzi wano. Tunoonya bantu kufiirawo.